Eby'Abannayuganda abali e Dubai bibi nnyo ddala. Nze simanyi oba nga ffe wano Abannayuganda twatuuseewo ddi, simanyi kigenda mu maaso kituufu, naye okusinziira ku ntegeera yange n'ebigambo bye mpulira ebiva mu Bannayuganda abawangalira e Dubai, teekako ne mikwano gyange abo bonna ababeera e Dubai, ninayokko n'ab'eŋŋanda. Okusinziira ku information gye bampa enneekusifu eragira ddala ebiseera ebijja eyo mu maaso ate mu budde obugenda okuba obwangu ennyo, Abannayuganda tugenda kuba nga tetuddamu kuyingira Dubai. Kankikuddiremu, nze simanyi twatuuse ddi wano nga ffe Abannayuganda, simanyi kigenda mu maaso ekituufu ddala, kubanga nze mpangalira mu Saudi Arabia, naye ensonga ze ngenda okwogerako z'abantu abali e Dubai, Abannayuganda abali e Dubai. Ebyo byonna ebigenda mu maaso nsuubira mwena mubadde nga mubiraba, muzzenga mubigoberera, naye waliwo embeera bwetuuse nga baganda baffe bambi banyigirizibwa nnyo. Simanyi kyaviirako ekyo, simanyi lwaki tutuuse wano, naye ku ntegeera yange nze ndowooza mu bbanga erijja eyo mu maaso eritagenda kuba lyawala ddala, Abannayuganda bagenda kuba nga tebakkirizibwa kuddamu kubeera nga bagenda e Dubai, okuleka nga ogenze kusuubula wabula nga si kkolerayo. Okusinziira ku information gye nfuna okuva eri mikwano gyange abawangalira e Dubai, ninayokko n'ab'eŋŋanda abali e Dubai, teekakokko n'obutambi bw'Abannayuganda bannaffe abali eyo abakolerayo, abali mu kwemulugunya embeera ekaaye. Ngenda kuba nga mbatwalako mu katambi akamu ak'Omunnayuganda akolera e Dubai, owulire ebifulumye, owulire etteeka eppya eririwo, owulire obutabanguko obuli mu kibuga ky'e Dubai, owulire embeera gye batadde ku Bannayuganda. Naawe mazima ogenda kutunulamu omanye nti bano abasajja ekintu kye baliko kya kutugobera ddala kuva mu kibuga ekyo. Ensonga enkulu gye baliko yakubanga batuggyawo. Nze bwe ndowooza ku ebyo ebibadde bigendebwa mu maaso, yenze Sheila Adeta. Subscribing, ekigambo subscribe nkikuletera waawo, notification bell ebeera waawo, igwe subscribing kwata ku notification bell buli video yonna gye tuteekayo egenda kubanga nawe ekutuukako. Likinga video, commentinga tumanye ki ky'olowooza. Wabula ate nga mbaagala nnyo yonna gye muwangalira okuva mu nsi ez'enjawulo gye musinzira okuba nga mulaba obutambi bwange buno, mbeebaza nnyo. Katugendeko mu katambi naye nga tetunaba kagendamu, beera ng'osubscribinga, likinga, commentinga, teweerabira linnya lyo. Katugende mu katambi. Dubai ekaaye nkola visa naye mmeze n'olusujjasujja. Tubadde tukyali kugwa mbizi walampa muzikiti, embwa eridde emmwanyi. It is confirmed tekyali no more visas inside the country. Bino visa change simayanga akina biki tebakyazikola. Mulina ofuluma ne mugenda ku boda eziri okumpi, boda ndoza bawadde 3, Omani, Saudi ne Egypt. Gula tiketi banga afuluma teekayo visa. Okiwulira tekyali zikolera munda, ndoza kyaliwo emabega kaawo nga covid tannajja. Kati kye kikomyewo mu Dubai, mbagambye mmeze olusujjasujja. Ogenda wulira overstay. Omusajja yeetamiddwa abaddugavu muno oba simanyi na kumanya. Nkola visa naye mpulira mmeze olusujjasujja. Dubai. Ndowooza naawe akatambi ako keewuliriddeko si bigambo byange, bigambo bya munnaffe Omunnayuganda awangaalira ate era nga akolera mu Dubai. Kiba kitegeerekeka nti nno ebintu by'ayogera abirinako obukakafu era nga kiba kikakasa nti nno ebintu by'ayogera abimanyi abitegeera, kubanga nange nina ebintu bye mmanyi naye ng'ekindeetera okuba nga mbimanyi lwa nsonga ndi mweno nsi. Bwe nvayo ne njogera ekintu kyonna ekiri mweno nsi, omuntu agenda kukiwulira era agenda kikakasa nti kituufu kuba ngenze okukyogera nga ndi ku soosi, nange era akatambi ako bwe nkatutte nti omuntu ayogedde ensonga eyo ali mu Dubai gy'akolera era gy'abeera, gy'awangaalira, gy'atambuliza obulamu bwe. Ensonga z'ayogera entuufu, ng'oggyeko n'ekyo nti omulimu gw'akola gwego ogw'okuyingiza Abannayuganda okujja okubeera mu Dubai. Bwe biba ng'ebintu bitabuse okutuuka bwe kityo nti nga gwe okwetaaga visa ate olina kuteekamu
transport oba air ticket ogende ku border oba eya Saudi Arabia oba eya Jordan oba eya Oman joyina okuyingiriza mu visa y'okuyingira mu ensi ekintu ekyo kikalu bujjukira mulimu abatayina ezo sente za jenjeero kirira eno kirira eri genda eno genda eri nga tebaziina naye nze muli ndowooza nti ebintu bino byava ku buli obutambi bw'Abanigeria obwafuluma nga Abanigeria bali mu kutta abantu obwafuluma Abanigeria nga bali mu kukola effujjo teekako n'okutta omusirikale gwe wenna atalaba butambi obwo bwasaasaana nnyo ku mikutu gya internet era nange adita obutambi obwo nabupositinga nnyo era bwatambula nnyo ebintu ebikolebwa mu Dubai ne bibeera nga bifuluma ng'ebyama teekako bupotapata obwaliyo obupata obwo obw'okuliisa abaana kazambi bupate obw'okukozesa abawala mu bintu by'omukwano ebya poni ebya blue move naye nga babakozesa nansolo ngamiya ebizo zonna video zafuluma abantu ne bagezaako okubanga bebuuza biki ebigenda mu maaso mu Dubai ensi y'abazungu era agamawulire gagenda ku buli wamu gagenda ku Al Jazeera gagenda ku Twitter abantu bagoogerako Nigeria yagoogera ku fama na Uganda netuvaayo nebeera topic indowooza n'ebyo byonna byaleetera bano abantu okwetamwa addukira omuwarabu ekintu kyatayagala ye information yokeera ku makya neefuluma igwe kubamu akafaananyi gw'omwana akola mu nnyumba bw'okeera ku makya n'oyogera ekintu ekiva mu nnyumba ya mukama wo ekiri mu nnyumba ya mukama wo n'obaako gw'okigamba kyekibaawo atabuka yadde nga kyoyogedde kituufu atabuka atandika okulaba obubi bayinza n'okuvaamu ne bakutta tebaagala information yonna efuluma senze ndowooza ku information eyo yafuluma n'obutabanguko obwaliwo baganda baffe Abanigeria bwe bateekayo okutunda nga visa okutunda nga passport okucupula passport eziva ez'ensi endala bo ne bazitunda nga balina passport z'Abannayuganda nga baziguza Abannayuganda kyokka Abanigeria balina passport z'Abayindi balina passport ebintu ng'ebyo ndowooza bano abantu ne batuuka nagamba bano abantu abaddugavu tetubeetaaga bali mu kwonoona kibuga kyaffe ky'abantu batuukirivu tuli basiraamu ebintu bino bye bakola bigenda tuswaza ndowooza y'ensonga lwaki batuteekako eyo adship ey'okuyingira adship eyo ey'okubeeramu eyo nsi ate nga trust me nze ndowooza gye bujja eyo maaso bagenda kutugobera ddala jjukira anti kati balina namukulembeze mupya ate asayininga ku ndagaano ya Uganda teekako ne Dubai jjukira eyo endagaano yaliwo okuva ku mulembe gwa Amini era nga Amini eyo yayitayo nnyo paka mu Saudi Arabia kakati ebintu ebyo byonna bigenda kubanga bivaawo mpola era nga je Abannayuganda bwe bategendereza bagenda bagobera ddala baleme kuddamu kuyingira eyo unless ng'oli musuubuzi ng'ozze kugula bintu kuddayo ozze kukola business kujjayo byamaguzi wabula si kubanga obeerayo yenze Sheila Adita njagala obeere nga okomentinga ku eno video manye kikyolowooza imbagala nnyo tuweerabira ku subscribinga ku likinga okomentinga ebintu byonna tobirabira see you later.